Nze mbigambo byange ngamba. Okulaga nga toyinaayo mwana nti gozaala yekka yo yasoose. Omuntu yenna amaze okuweza emyaka 5 and above. 5 and above. Tewali etabe mu bintu byonna byekuusa na kuzaala. Kubanga omwana gw'ozadde emyaka egyo talina mugaso mu bulamu bwo. 1. Ogenda kukula ng'omulabirira paka mu bukadde kuba omwana wewe emyaka 18 tasobola kwenoonyeza school fees, kitegeeza ogenda muteekamu ssente paka. Kyakubiri wagenda kutuuka okuyambira ate gye emyaka gye babaamu n'eddalu. Ekyokusatu, mosirayikira ebiseera ebisinga oginza okufa pressure gwandaba wano muzeeyi. Ojja kutuuka pressure. Omwana w'emyaka 18 kati goli mu 68 ogenda mu 7. Bw'oba wazaala oli 5 gattako emyaka 2. Kitegeeza omwana agenda kuweza emyaka 2 ng'olina 75. Oba jajji already. Kakati abaana bano kweno generation kebere pate takutwala agenda kugomosa ng'okuze. Kisooka omwana ngoyo lye emyaka gyabereramu n'eddalu ojja kuwayo school fees bagambe ku ssomero teyatuuse. Muzeeyi bakulabe ng'okyoppoka n'akaggo ogenda olondoola omwana gye yayise bannange munnyambe kati ebirwadde alusazi manya pressure ate akabiki byonna oluusi olinamu ku birwadde lwaddaawo oli ku madagala. Ojja kwekanga nga tozze engulu. Omwana nga bakugamba omwana wo talabika. Omwana yagenze mu mugundi ali luzira. Omwana wo weeks bit ayatuka ku ssomero mu kisulo teyatuuka. Ebyo bikwetaaga okuba ng'okyali muvubuka mukko myaka 4 at least kubanga egyo oba okyasobola okwekembakemba oba tonnaba nnyo bubi okubeera ng'oli bubi ate nga omwana yesuubi. Kisooka tagenda kukola akuyambe. Agenda tandika okukola gwe ku myaka 2 wali olina ssente mmeka. Omwana w'emyaka 2 tumuleete kati tukula kikyasobola okuteeka ku ttebo. Ajja kuba talina kyagasa kati ogenda kufa nga takuyambye ate nga yamu ku birwadde biyinza okukutta. Bw'oweza emyaka 5 respect your age. Bambi bintu by'okuzaala ebyo. Sala pressure bw'oba tewazaala Katonda nga takuyambye kuzaala mwana ngo mpozi nga ye mwana yekka gw'olina. Naye oba olinayo ku baana sala omuliro muzeeyi. Ozaala baana ba bukadde baaki bagenda kuyamba ddi? Ne bw'obiwulira tebiwulira.